Gwena ali mukulaba omulabi mulungi amanya gange bapita Brian Wako ogamotya gwena wena ali mukunyumira awulo tubera wano nkuleta ba superstars nkuleta abasajja abamanyi olunaku lwa tugenda tunulya blogging oba kye tuyita ba bloggers mu ggwanga lya Uganda nga be bakola omulimu ogwo gwennyini ngera ndino omukulu amanyikidwa nga Ashbag Kato yongera konti big fish ogamotya Ashbag Kato ali bulungi tana tabuka bulungi kinga bamukubye bulungi kinga bamukubye Ashbag oluvanyuma lwa Uganda Police okunetondera kati mpulira ndi bulungi bakwetondedde. Yes, kati soko obuze kubakola atandikira. My name is Ashbag Kato aka the big fish and I'm representing mwana abandaba mbalamusizaako nnyo mbabuuzizaako nnyo era mbagala nnyo obadde obuze Ashbag obadde obuze lwansonga ndi busy walabise jjo mukukuba nga bana Ashbag omusajja yali owamanyi ku Facebook kati sayina alabika bamukubye nali wamanyi nnyo ku Facebook era nengwa kati nagwa badde rambuze nenge kibadde kimbuzizza nti ebintu byendiko tebinzikiriza yadde okulabikira mu wolokoso wammwe bwe tuba tusabikira ebiriwa eddakiika 10 zemmala wano nga ndi ku wolokoso kugamba nandikozeemu ekintu ekyamagezi lwansonga nti mbadde ku feasibility study ez'ebintu ebimu nga tukola projects government entuma wano njiyambako wali na wali so mbadde busy ku national matters ebiyitibwa ebyawolokoso Facebook national matters zezirwa because wavaye mabega kawo notusubiza nti no Facebook ogenda jigola mu Africa Uganda in particular simanyi wawo okusa ku nsonga ezo ye frustration era gye nnina ensonga lwaki n'abasirikale batwafunye mu sikafu lwansonga nabadde nva ku UBC bampita ku presentation yange about the climate change. Ebyo bintu bye government ebisasulira sente abantu ogenda okubikolako research ejje bibalage nze nakola research zange kubwerere na power yange nenzija nembibawo era bali so surprised and bannebaziza nnyo then kati nva ku UBC ngende ate ku radio endala njogerere Uganda Police kwamba nsiga akazigo government yafe aba police ne bakola ki ne bankwata ne banfrustrating nga nembe yanjulira ne banga tukumanyi naye twagala kulagako bulazi ngolo obuzibu buva ku ki obuzibu bwabadde buva kukuba nti nonade siina movement permit ngolo ovuga wefunde gwa Kampala nti wo kandi mu motoka imvuga Kampala ya government Kampala ya bantu nga ffe lwansonga ate ndira government yetaga abantu abasobola okukola ki government byekoze okubigamba abantu ku mpewo za TV ku mpewo za radio ffe tukkirizibwa just abasirikale bayagadde kunkolako kukozi fujjo naye kirungi banneetondedde nembasonyiwa nabo ne bansonyiwa nekiggwa. Ashbag njagala tutunule okuva lwe bagoba ku Facebook obuuze one ekyokubiri wasuubiza Facebook okukola ki okuvunama notusuubiza ne apps eziriho locally made nga ze Uganda otuuseewa sina we natuuse baganda bange ebintu nkyabiyina nalowooza nti government yange egenda kumpa amatu balabe bawulirize banneegatteko banteremu byesina we besobodde lwansonga bo balina obusobozi obunsingako tusobole okubeera n'ebitunga byaffe by'abannayuganda nga tetubeesinga ku bintu kati nawulidde wano abaana nga ebigezo bikomyewo bya P7 babadde nga basomera ku Zoom na WhatsApp zonna ezo gundi z'Abamerika si kirungi okubeera ng'oli Uganda ng'okozesa ebyo naye nga nze Ashbag Kato nina omukutu baguyita eCampus Africa gusobola okubeera kamasomero ga Uganda gonna n'abaana bonna strategizinga bulungi tukidevelopinga weekiri baagana okungamba yadde nti jamu tukirabe bawandiikidde nkoze ntya baagana olinga gamba oyogera n'ennyike ku mutima olinga gamba nti no government gy'owagira frustratinze nnyo ekyo kituufu government gyempagira enfrustratinze nnyo nekyo njagala obakakasa ate nkyagiwagirira nkyajagala olinga gamba nti no kati saawa eno oli mu mbeera nti no ewaka ne mu kibira tolina wolina suubi ewaka ye NRM mu kibira ye NUP esuubi nkyalina mu beewaka gye navayo siddayo go ge mazima gye nava siddayo esuubi nkyalina ky'okuba tosobola kudda mu NUP tebalina mulamwa tebalina future tebalina kiddako kati abeewaka nkyabalinamu essuubi newankubadde ndi awo mu masaŋŋanzira bwentyo tosobola ngambakoola mbagamba bannange waliwo kati ekitongole ekyateekebwawo government bakiyita Government Citizen Interaction Center ekyo ekibiina kinakwasaganya ba citizen wamu ne government okulaba okulondola emirimu gya government mukoze oba temukoze sente z'omusolo zitya ne bagamba bannange mulabe ku bintu byange for example na inventinga waliwo omuvubuka mukwano gwange bamuta twine mwana inventa mulungi ya inventing ekyuma kyawo kya oxygen locally made nenga supplying ka organic oxygen
omwana oyo ntaddemu obusente bwange abikoze tukoze ebintu tulina paasi etakozesa amasanyalaze tekozesa manda ekozesa just mazzi gokyo otekamu ekikopo ky'amazzi agokya n'ogolola essaati 11 netukola akuuma ke akagoba ensiri tekakoinventinga ate nga president yagamba ti kino ekisanja agenda kusinga kufokasinga nnyo ku science innovation n'abavubuka nengamba kale nagenze waka eyo ne inventing akuuma mu dakiika 2 nga nkoze ka pump akasobola okupampinga amazzi nga tekakozesa amasanyalaze tekakozesa amafuta tekakozesa sola wabula nga kali awo just free energy gye kakozesa ne kapampinga amazzi kisobola okuyambako ku balimi mu irrigation system naye mbagamba ndete prototype zino muzirabe bwe mukiraba nga kikola nga government etekinge over etusupporting ekifunding baganya okuwa support eyo gye weetaaga singa bwe wayina kumacha nakubire simunagamba support nze ne support sinagikayanira baganya okumpa amatu baganya okulaba ku kyennina tebana kirabako nti no bakirabe baŋŋambe nti tekiriyo genda oba katuyambeko bwe tuti just okulaba obulabi sibasabye ssente sibasabye kinene niwegayirira chali wange dankani yabigaba nenkuwereza messaging nombulutikinga Bobi Wine wakuita nagamba Ashburger jangu supporting mu projects zonna zolino poloti Bobi wakuita sawe nagamba jangu supporting projects zya kumacha nagamba Ashburger amanyi gogo nagonna ne buli kimu kyolina jangu ku sente ne support ogene mu maso poloti ebisende bisinga mbade sinanonya muntu alina sente private entity lwansonga nti nze project zange zina kubeera regulated by the government mu buli ngeri nebafuna omuntu alina sente kijja kwetagisa mu mukono gwa government. For example, the Ghetto Initiative kirizo bagana nebo bolina bilioni 10 government ye inokukola ki okukikola. So Bobi Wine lokwata ali mu government bwampita nyizo mugamba era sente ogenda kuzimpa naye ebintu byange government olirinda mpozi nga government yeye kutobuyinza je bulije nga mu 255. So okay nsika kubira mulanga government yange lwachi nzira mu kibira je ndava muno bampe support nga tena je omena chinkubuza bwento because NRM eno wakagendayo tomanyi nyenge je bintu je bitambulamu abaliyo bakaba sigoweka nate Bobi obadde naye bangalyo nazo bimanyi echo chenjagalo okumenya ocho vola banga ngenda keya na ngenda kuwogana lwansonga president Museveni zina mu meeting na ampa side na ampa view ye era nkakasa president Museveni muba frustrating atalimu lwansonga abantu abagamba no bagamba ati mugene mukolagane nono omwana mukole ekintu ekyo abantu bone bebuza akanya ningambo omusajja president yakusitulanga ensi yonna nera banagamba kulagana na Ashburger mumalirize ekintu ekyo ulina ngamba tukyali mu covid ne muga covid agenda kubeerawo 2 years tetukole nangamba ndi mulwadde ndi Nairobi nanga nimbe frustrated Ashburger tukitwale ntino byonna byagate bikoleddwa kwa twakola ko NUP walina ebizibu ebyavaayo noddamu NRM bwe kigaano ddawa step what is the step next NRM mbadde nsaba kireme kugaana lwansonga nava gye nava nenzije eno nga nsuubidde nti guno gwe musana nava mu kizikiza nzije mu kasana bambi temundisappointinga temunswaza abantu ebibuuzo bingi byonna nayagala byonna President Museveni kabi yakkiriza project yange gye bayita the Ghetto Initiative nengambe ekyo kimmala. Ghetto Initiative sigifunako yadde olwataano ne just kukolera abantu sente jeno sali musalezi zali mu kuwa abayimbi jera dichiwewa milioni 10 n'abayimbi ne bayita simanyanga mama alima namakula bilioni namba bategeke okuyimba nze nyina project esobola okuyamba abayimbi ng'omuyimbi tazze mu kusabiriza yadde 10 mu lockdown muno wabulanga ayingiza akasente. Ashburger abalowooza nti no oli political prostitute balowooza mu bukyamu oba mu butuufu nenze nga si politician kale blogger ava mu party emu nadda mu ndala kuba tulabawo mu maaso awo ndiddamu nenkubuuza twandikulabako ng'ovudde mu NRM nodda ewalala mbasuubiza sigenda kuva mu NRM kudda walala sigenda kuva mu NRM kudda walala NRM ekigambo ekyo sigenda kuva mu NRM kudda walala jo bakubye bukubi miggo n'olayira n'ogamba NRM bakoye government yamwe biki ne tugamba Ashburger ono tasala banfrustrate nze nengamba ne government yamwe nga omanyi baba frustration je nkubulide je ndiko orati nabadde nva ku UBC nkozesa amafuta gange mpangisize emmotoka tebangulira ku mmotoka tebampanga yadde 10 nva ku presentinga kintu kino okay. But it's a green buildings okay. Yes we can okay so kwatse mukao kati Ashburger atrage bulungi project eno project eyimiridde Ashburger kawamvu yegwe kenyini okakwata
tambuza bulungi gunde nkwate eno project immediate no bwe kugambe nadde presenting a project yeno eno project ndudde nga mpandikira bekikwatako okay lwansonga KCC bayisa ne sente ne baziwa abantu nga ndaba nze nawe we nabuukira n'okubuuka mu bagende bakole feasibility study about the climate change and the green buildings nengamba kyokanga nze nabikola mu 2020 concept eno eri etya concept eno it's a futuristic concept lwansonga teri munnayuganda gwe nationals nga yali akirabye nakuba yali akiwuliddeko wabula buli marketing surprised nakipresenting dde abasajja nga batudde bati n'abakyala ne bagamba gwe mwana gwe bulijjo obeera nebaga bulijjo mbawandikira mbalabe nga temukkiriza temundaba ani akuzimbira projects zino bwe ziti buli kimu kyolaba nze nkola research nze mbitematema mu powerpoint ebifaananyi n'embyenoonyeza nenteekamu obwongo obwange ekintu kino simanyi singa badde n'obudde nenkibayisiza kugamba kintu kirungi nnyo nnyo era nkakasa gavumenti yange egenda kitwala mu buli ngeri newankubadde badde tebana bakumpa nnyo kadde naye kati kyemmanyi bagenda kumpuliriza ashbag nga tusiibula obubaka bwasobola okuwa abantu basatu wammanga of course institutions ekisooka government ya Uganda obubaka bwasobola ojjula nga gwe omuntu abaddeko eri abatali mu gavumenti kati mu gavumenti munda nga nsiibula baganda bange abandaba ku mukutu gavumenti yange NRM njagala nnyo President Museveni nkuyagala General Muhoozi I salute you afande kyembasaba kiri ekintu kimu mumpama tu byembalaga bwe biba tebituukaganye na kyemwagala nja kutambula nfulume ngende majestically ne buli lwe mutampa matu buli lwe mumbulutiki nga buli lwe muteeka ku pending simanyi oba bye nnina byebyo simanyi oba nnyongeremu ki simanyi oba nkole ntya tebakuwa na advise eyo mumpa advise lwansonga wallahi mbakakasa buli kye nnina omanyi nina buli kimu kigwa mu ministry endala naye buli kye nnina tewali ministry ekiyina ate nga nakibawera bwereere gavumenti ogimaze obubaka bwosembayo okuwa omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni, the Ghetto Initiative gye wansuubiza, the Ghetto Initiative eyakunjagaza up to now nemba nga nkyera kwagala tekolebwangako yadde wadde bonna abantu bootaddeko bakikwasaganye minisita yasooka minisita wa Kampala yakulimba nti yateekayo amataala teyagateekayo omwami omulala gwe wanzizaako sigenda mwogera linnya buli kaseera ngamba kati yaŋŋambye mbu tuli mu covid newankubadde covid agenda kubeerawo emyaka 2 kati nze sigenda kulina myaka 2 okukolera abantu President Museveni nkusaba ompite ekintu kino okyekwatiremu gwe nga ggwe ekisembayo Bobby alikyaliwo obubaka bwosobola okumuwa nga bwe busembeera ddala Bobby Wine Father I salute you ebya politics byaggwanduza kati twakomawo ku same page era nsaba Father bamukkiriza dde ku stage ayimbe Father bamukkiriza atukuberaga lwansonga ye muyimbi wange namba emu Bobby Wine I'm signing out kale mbeera bulungi mwera ali washibanga katu